Abali kumuga ya Faisal official mgamba mtiamu eno kwetu lorezi. Sija bamenya kuba muli banji. Nena tandise uka program. Mugenda kukagala ka program kano ngambaletera abantu bannakinku mujja kubeeranga mu abaana abato, mujja kubeeranga mu abasajja bakulu, mujja kubeeranga mu abakyala. Ne basemye kuzaba akola kati lero mprogramu eno najitumi muga ya Faisal ne ka surprise kati muka surprise ka lero nino musajja gwemba letedde nja sabigu musajja mulungi nnyo ate bagamba nti black is beautiful owe kitibo bagamba lubale w'omulamu tasamirirwa sebo tusanyisa okulaba ku muga ya Faisal official jangu abantu bano bayoka message kabere jangu oyogera keri aba Nayansi senya seunga ya Faisal akakisa kano kompade ama nyane dobozi mwonge jona keri nyine ebitiwa nimuje nkwasaganya mjine sigenda jogera jona okusinga nkola nga welfare oba coordinator mukatanga ghetto development link nayenga nesimye okogera ko wano namwe buno obaka banaye mu bukwate tubade mu kisere ekizibu ekyokusomozebwa kisera kya COVID-19 naye gwe ng'omuntu lema kugwa musubyo gamenti guno mwaka mufu omwaka si mufu Batu limprocessi ya kutani koka kalabia minimu jafe. Banange akatono kwa inako na tuize. Tulabide muno okugoze sewa katonda kwa atu wade kuno kwa degeze sewa. Chiba dechigezo. Kansubi ya mtu chise. Tuchise tutia. Tugenda kusevinganga tutia. Tugenda kuwele wanga ututia mbuli mbeira. Oino kwata ya katono no kerekeza no kateke bari. Ngano mchala takamanyi. Obango umana takamanyi. Wabulanga ka emergency. Ochitake ilaburu nchegamba. No kakoze sambisera every danger. Akatono kobo ina ka saving tuli mu bisera ebyokuba nti tewali ayina naye werekeza n'olisa family n'olisa mukwano go ali mbwetaavu tugenda okuzza abaana ku masomero abaana balina okusoma ekitegeera tulina okwerekeza okuba ng'olinawo ka backup man akakatonotono ekikulu mu byonna kwe kusavinga oba okwerekereza ebimu n'ogamba kantegekera obulamu obunajja oba ekiseera ekiddako mu maaso neeyanza nnyo katanga ghetto development link gye nkwasagana naye emirimu gyange temundekeredde tusobodde okubeerawo Na tutambuze mbeera ne tuyamba kwa abalina obwetaavu mwene mbeera ey'okulemererwa abalala gyebagamba nti omwaka mufu ffekuffe si mufu era okutandika tekuliiko leeti n'oba n'emyaka 45 osobola okutandika kasawezuula n'ofuna ekirowoozo ekipya mu bulamu bwo waliwo oluyimba olujja olwalutambulira ku mutima gwo ng'oluwulira ng'ogamba nange nsobola n'ow'emyaka 80 asobola okutandika kasakyuse endowooza ye neyanza nnyo bannange neyanzeege